Okay, mikwano jafi mwena mwebali nyumu mwebali kutuwa gala. Tukomione Haji Naduli Senior. Omusajjo omukenkufu mu nsonga zino ezimu zetera okunyumirwa. Ate mwe abatulaba munyumirwa nnyo obudde obusinga. Nga mugamba Haji Singa. Bedha wale mukwano gwaffe is the lawyer. Mwongeza ya gamba. Singa chali kisoboke Makere bali kwa de school. Faculty Dean, School of Education. But history wo. Nelebre namba temunina. Ane tuweza kwa msamira wa. Okay. History. Oyo. Namuja kuchitange. Chitange yali muna vya fayo nyu. Atenga mlamuzi. Atenange nebi nyumira. Kumanga ne theology. Nwankuwa deba amu nyuma. Nalingenda kumu kakasi zawa. Ebugema University. Ebugema University. Neka katina sigala. Ngandi omubulizi. Pasita. Ani atalina barua bombuze barua yangi nkulaga ko kuza senior kubanga sio lo jenda jikora toba mu runu rwa Yesu tugoberera Yesu tumusoma mu theology ne yasomerawo talina ne tumusoma mu barua yokumeka yokusatu PhD mu theology ne musoma ku muntu atasomera ko dala musomero. Plus, let have an accurate to be the conjo to live on no compel. Kakati, a bea omay a dean. Now he's part of history. A dean, part of geography. Kumango Gedo, you saw Mawanga Kumawanga. Erago Gagobera Katunda, Mawanga Kumachi, Kumawanga. A dean. Mwoyo. Kubanga usoba kubikono vya mwishi. Vya mwoyo. Biona. Toina kuchoku watako na angaluwe chiti. Sisto hizo mkwata. Edini hizo jikwata. Iruma la kusoma wali vishitapto kitabu na chigamba. Na chigamba. Na chigamba. Kale nonoruwe cho. Neba zanyo kitange. Yanda gabinji nange mbiraza abana banga abapyagadde nyebo nate babimanyi nya babi kugusem gwaita Jakana Suleiman takati nange ngoberera mugoberere kubanga ato bwongo bwange bugenda bukula bwera bila ate yo bubwe bukyayo kya nange kyajukira munda ikintu kyampa zolinga awo nevuga ngenda yo bubudde wali myaka jise. Ningamba waitata. Chino nagamba haa. Ugamba no chashi jukiro buru unji. Ningamba aganji buganji. Nekati nangi chimaze kuntu ukako. Ningamba amba bifumu uka. Niate go oinaka terabaiti mumutuwe gugu. Bonyi gawa no? Ngakaleta bili. Ngakaleta bili. Atine kaleta lakone hivira. Buate gugu bubanga tufude yonyo. Tuinzo okubanga anti omusuomu zade tegufu ambua. Omuvubuka ne kufutu kane ku bemisinde mbone ere kagundu ogukadde ngikati guli ko kuduse we nego baguli ngikundu kudamira tesa kusuka ngati tubuza banafu bavuze ko abana bulaya bonna banda bulaya banange mwena mbalamu siza nyo kubanga abalala mu kyali mu kiro tumunda bakuyingira mpasika fwari tulengera tutututa patulengera iyo tulengera iyo Tubadde wano ku radio voice nga egenda kuwere emu ne bagamba nti kakati mu Japan bali kusaa mukaago ogw'emisana nga ate eri enjuba yakakadde dda. Tebana kuloza nti nno Good Friday. Weewaawo. Kale nno nga mbaagaliza ennaku ezo ennungi nga bwe ne mwakanyagana nazo muliise abanaku ababali okumpi. Mubasadda akire ate mwewala makisa amabi tutekatekera ku pasika kutemulirako munno olunaku olufuusi za lunaku lwa bakafiri era ajana ukivumiridde ekintu ekyo kibi nnyo ekibi nti namuta ku pasika towa munno katuwa nti kanyoka wulire awulire muki ate ng'afudde kanyoka wulire kale nno n'olwekyo
enako tuzifule za mirembe tuwela kutuagalika mune mirembe ne bannaffe tusobola kutambula okugenda muguru ne Katonda atusiime. Amin. Eyo Sara evudeli ewa Haji. Is Haji is a bishop, is a reverend, is a father, is a pastor. Haji omukama yebali akuwa omutwe ogwo nti ebigambo ebikuva mu tusomesa ensi yaffe Uganda tetwebaliza ddala. Singa toliwo tetwali baddewo weewa osanga. Naye ate ebigambo ebikuvaamu olwaleero biyamba Uganda n'ensi yonna okutwaliza wamu. Kubanga mpulirizibwa wangi. Weewaawo. Nange kambala museeko mwasuze mutya nno mwasibe mutya nno abeebase mwasuze mutya nno muli mutya oba muli mutya mu birooto bya mwese bakyafa abeebisana mu nseze kyemisana mwasibye mutya nno abali obudde obwakawungeezi mukulikeyo gye ewaffe bwakakya bwakakya Haji Katonda w'amaanyi nnyo era ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza nti atwadde obulamu naddala okusinga Haji ng'okyali mulamu ate nga w'oli nga oli mukweereza ensi yaffe Uganda. Haji obudde obusinga tutambulako n'abantu ab'enjawulo bano, tutambulako ne aka Rich Media, tutambulako ne Flashlight Channel ali ne Point Media n'emikonja ffe n'abo tano tulinako ne Press Times abataliiwo tonna Fresh Media beta okubeera nabo tebabaddeewo abamu kwabo naye tubatumiddeko emi gyonna gye muli eyo. Haji Uganda ebaddemu ebintu bingi ebyewunyisa towards ngatonda okutuuka mu mazaalibwa ga amazuukira ga Yesu Kristo. Omusiraamu gagamba nti no Yesu tafanga gyali banaffe mu kisibo mbakulizayo kuba munnange Haji nebasiibye newankubadde nga basiibye mokale wise naye basiibye nga bagegeenya banaffe temuddamu kugegeenya bw'obanga tewalumiddwa njala na nnyonta olunaku lulamba tewasiibye kubanga ne Bible egambye nti baamukisa abo abalumwa enjala n'ennyonta ku lw'obutuukirivu kubanga abo bali kukusibwa. Weewaawo. Okumanya nti kino omwezi gwa mukisa tufulumeke bweru w'eggwanga tumendeke Tanzania. Ewa omugezi gweta John Pombe Magufuli obadde okimanyi nti nno waliwo abantu baministers oba basirikale abamu kwabo mu Tanzania abagambye omukyala tagenda kusobola ne bamwatakinga nekyo kiina okubeerawo omanyi nti minister of education, I mean, abadde minister of finance esaze ne vice president mu Tanzania mu Uganda kisoboka omulibwa abeera ku levu ya baminisita tuyinza kumugamba nti ate tayinza kusobola bya president kujjako nga tabadde politically oriented mu Uganda. Haji mu Uganda tekisoboka. Anti Uganda ku lukalu lwa Afirika naddala okusinga eddala mu nsi z'omu East Africa Uganda ya njawulo etya webale nnyo. Uganda newankubadde lyali ttwale lya Bungereza lyali ttwale eririna gavumenti y'abaddugavu ku bwabwe nga gavumenti zitambula bbiri on parallel lines. Ekitaali gw'oyinza okumbulira ani yali katikkiro w'abannakenya ng'oggyeko gavana teyaliyo. Oyinza okumbulira ani yali katikkiro w'abatanganyika titaliyo naye wano yali katikkiro wa Buganda ye Ssaapolo Kaggwa ayazangwa w'abazungu era gwe baakolagana naye endagaano ezaafuga eggwanga lino ezaakomekkerezebwa oluvannyuma lw'emyaka 68. Kale nno n'olwekyo ebyobufuzi bya wano ffe wano twalwanagananga n'abazungu concurrently ng'abazungu balina olukiiko olwabwe naffe tulina olukiiko luki olwaffe ekitaali wali eri obuyinza tebwali bugabane tebalina ndagaano era bwano ojja kiraba nti abannakenya okwefuga baggulawo olutalo mawumawu freedom kikitegeeza ne batta ne bagambanga nti olwaleero ku ssaawa 6 dakika 15 tujja kutayo muzungu enkyala bagambye ku ssaawa 5 nedda gyekabweziti era ne bakituukiriza paka abazungu ne badduka mu Kenya abalimi ne baagala kugwamu tulaga nti atuteese n'abasajja ne bakwata Kimasi ne Kinyata be baali mu lukoolo kubanga n'omuzungu yawandiika nti embeera bw'ekaaye mu Kenya ne gavumenti esazeewo okuyingira ebyobusamize nga Kimasi bw'agamba nti saagwezi ky'omuzungu ajja kuttibwa
ngamasimo gavuga anti Mr. Goldsmith bamuse bwana gwoni bwana lokati yi chimas natula mu cabinet ya Kenya eya bazungu bebaba sako rolo koru attendance nga yabadde namba nya gubata arabi kakane bagamba nti ayitiridde ne omuzungu gavana nayita abasamize bo abali mu Kenya sebuno omutwalo gwa siringi ogw'emijja ataano nga Benz 18 egula omutwalo gumu kanaana Benz esawu zineri kubwanana bus ey'abantu enkaaga mu 8 nga ya mitwalo egi etaano katerimu millions and millions bisatu bitaano kofiraba kale no esente ezo ne baziteekawo ku basamiza abo abakulu ne bawa gavana eddagala Kimas baamukwatira mu nguudo za Nairobi era ye baamutta Kinyata namusiba emyaka 7 era n'okuli obwa prime minister obwa president yava mu kkomera so wano twali nga tuwanyisiganya ebirowoozo tugenze bulaaya tukomyewo tukoze kino tukoze kiri tukoze kino tukoze kiri embeera eyo giraba kale n'olwekyo nno ebyabufuzi bya wano abantu babiyonse bubeere obutafaanana bali gavumenti ey'omuddugavu etandise bamaze kwefuga so okulaba gavumenti ez'abaddugavu ebyafaayo webiri tubiwandiise kano oli bwagamba ntafuge oyo aba yeerimba yekka lwaki teyagamba Magufuli nti gwolesa okumuwa vice president tasobole naye ate kisabikiddwako munsi yonna nti no nga onoofuga ensi yaffe ensi yonna okutwaliza wamu basooka kugaya bwovaamu omwasi nebagamba yali wamaanyi ng'ate abalala abeera mukaawu n'olw'enzikiriza omulala n'abeera mukaawu era olw'enzikiriza n'okunyuma obutonde mukazi kati nga lubukya Kenya tubeera wano mu Tanzania tufugwa tutyo mukazi ate bw'abeera awo bonna bakirisitu abo mbalaba abo ate bw'agenda agenda mu maaso g'ekifaananyi kya Bikira Maria namusaba nti yali Bikira Maria yali musajja Bikira Maria ajudde neema omukama ali nawe mirembe gyonna musajja aji nange simanyi nange kwanza sisinza kifaananyi kaakati nobanga osinze Bikira Maria ng'omumanyi ate ono olwanya nagane naye lwaki osinza Bikira Maria ekifaananyi nga mukyala ate ono aliwo sani tumuwadde ekitiibwa nkubalire ludda wa mulituusa ddi nga muli aga naaga enkya kino ate eggulo kino nanti luyimba lwa bannayuganda ate omu bamwita aga so n'olwenso baneme kumunyuma omukyala bamuwa ekitiibwa kyenomu bamuwe tayimu ye bamuwe ka defense awo kakati gwe kakati tajja kusobola ennaku yakamalako bbiri obadde oyagala akole ki baneme kumucyokoza ate obadde wa kukyusa cabinet muntu ayinza okukitunuulira nga newe mbadde oli abadde vice president ng'ali ne cabinet eno agimanyi senga abadde gwe ne bakuteekawo gamba nti gwe obukyusizza obakyusiriza ku ki naye abadde nabo mu kabineeti mbateeseza biki mu paalamenti buli omu amanye performance ye kyakabi nnyo ekintu ekyo bye bibadde mu Tanzania omusajja bamuziika kwolo kaakati yawumula katumwagalize nekiwumula ekirungi aji katukomu mu nsi yaffe Uganda nga gwe kakensa abamukwaba mu NRM nga President Museveni yayiseeko ba MPs abawangula akalulu bagenda ku mu induction
Lwachi induction ntebadde mu ba MP abakadde naba pia. Oba naba nupu naba FDC. Awo tibayinza kukiriza kugenda yu. Nanti kakati parliament yu ekula kula nyabia bintu ya gwanga. So tuno kutambula chechimu kula kwa nyensi ya fe Uganda. Lwachi induction teba mubo nabo naba MPs. Ate ne bamupate yo kemu ya NRM. Bedao ne nupu yu induction unakoro wa lero. Buli mutatesa bya genda okola aba mutaina parliament eye ne parliament bwange bali egasse ne bakutesa kintu chechimu parliament eriye m ne ebirowoze bigigenda mbyanja wulo biva mu sectors ezaki ezenja wulo kakati mu sectors ezo wano balinga abali maduka kubanga ebyofuzi duka lya byabufuzi kakati NRM egendo genda mu induction eyo etunulire byeyine byamaguzi byegenda okuteeka mu dduuka lyayo biri maktebo bigulika banaabigula banaagenda okuvaayo nga bali consolidative beegase nupu naye egenda kukola ekintu kyekimu owange tugenda kiye nafe tugenda kutunda atunda ebibiriiti amafuta butadooba buki sabuni naye atafaanagana na waduuka mu tawuni wane w'obulenzi ate mu ngeri y'emu n'oyo atunda hardwares aleta sementi bilangi mitayimbwa bikibi amaduuka ganjawulo naye tiwali atatunda ogenda okulaba nga buli omu akaduuka k'omuntu kagira ki katambula gwayagala ebibiriiti n'ogenda mu hardware bono bo yagala mafuta agettala onogenda mu hardware ogenda wa gundi wana abadayale kya chobola bange bitundu bingi na maduka ga bitunda na gomachi manji nga makuru gacho kandi NRM ekole byayo nupe ekole byayo hi ninga banatu kama kuteseganya awate kukuba ku compromise mwebye bigenda maso nanga tukugamba kibo bangu ogenda kugula daba kubanga tukolera Uganda Chogendo kola kitasachi ku Uganda. Chogendo kugana. Chiyamba chi Uganda. Uwuka ubu ina oimidi mu standi. Gebi ubana pa watu labi vili munsefe Uganda. Yungu kuinda inda. Haji wichi ye mu. Abana wazi abada maso mewa candidate. Bata ndise bibuzi. Gaba aliku miaka jamu simanyi. Mwakola anga S4. P7 ine senior 6 umwezo gokusatu byaliwe miyaka ejo fetwate tunaba kubao I think byaliko from 2000 and below nga S4 bajikola mu Feb March tuvuga tudda advance oba COVID-19 yabirete kakati omuganda yagamba nti ekirwisa wo omwaka okutuuka kulwawo kutonya kwa nkuba Tokitegedde. Kakati olibwa omuweereza kasooli w'ebijanjaalo ng'akwebaza nti ondiisiza ku mwaka. Edda bwe bayanzanga ndowooza. Nange webale nnyo olero ndiisiza ku mwaka. Ogw'emmere. Okategedde. Naye bw'obanga kati tuli mu maaki ng'enkuba tenaba kutonnya. Ne tugenda mu epo nga tenaba kutonnya. Epo abagwako n'etonnya. Osuubira mu meeyo okulya ebijanjaalo. Osubirayo kulya kasooli yes kano ogwo ate omwaka gugenda ogenda okutuuka nga guyise ebiseera byagwo n'embeera ey'obuzibu ebadde mu ggwanga ereetedde bino okukyuka era kyobudolaba mwera mu novemba w'omwaka guno gutambula ate aba P6 bajja kubanga bayingidde P7 bajja kukola ebibuuzo tuddeyo tulungamye ekyaliwo Bwe bali bakyusa okujjawo P6 mu 6/7 tudde ku P7 aba P6 abanaabeera aba P7 abaali badde bagenda mu junior 1 bonna baatuulira wamu aba P6 n'aba P7 ne balyoka baluŋŋamya nti saasa bakoma mu P7 tutakoma mu P6 ne tugenda mu junior emyaka gyamwe singa gikomawo Ne tu bizaye fe ne tuba bakadde mene mufuka abatu twali badde tubyewunya wewao
So mikono jafe mabali ku programs zafe ku Flashlight Channel Uganda wamune Aka Rich Media, Point Media, Fresh Press Times, amune Fresh Media. Mm. Beto kutambula nabo. Ebi tuvamu vyo natu somese guwanga. Mm. Nemu njako wabasa mesaba runji. Atafe tufuli ba mkisa. Bagenda kube bebu za kunyo. Bagenda tuze. Guwa vila kani haji. Aha, elaka katika bolaba. Luka ya wandi kanga wa isemi ya kamiji. Mm. Yesu mchagenda. Mm. Nga bemu lugonya. Tio wangi. Guwa li ukone Yesu. Ya wanga alako. Ti. Ne hibi nutu wandi ichirishu. Tulabengo tujukuze kubino. Nenga. Mm. Ate paulono. Arabika anga atubuza. Umanyi ingiliji alisorosofa. Mm. Ate nga bamu leta narua mpaka mudini. Ya buza abuze bintu bingi. Naga mante chingi na nukwebaza. Mm. Ha? Sichi vi, ukuja kechi furuma. Songa, ekitamoshi kugambi. Toliange chisolo, nobula mbwacho. Toliange chisolo, nobula mbwacho. Yes, obula mbwebuluwa. Tolia nyama na musayi. Kakati, enyame ya fude wali ngesolo, ya fude wali nojibaga. Omusayi guvamu. Guda mnyama, ila ugeno jibaga. Eba miofo! Uruga sevi meka? Bibili. Bibili. Mm. Hmm? Entebo ujisara, tojirembe kamusayi. Mm. Kale nonoru echo. Echo. Erei bosome kitabu cha Paulo bato wade. Na munyo nyozi bulungi. Owaba. Ovayo tamit, ovayo otabudawa. Ni kare no noru echi wano. Nga kwa ogambi, wadu buze zaache. Chembo kubuze sawazo. Mm. Tuwade chwali kubintu evinda inda monsi. Yes. Evinda inda monsi ni tugamba nchina masomero. Yes, kakati na wano no. Bata andiso, abana waze mkule evivuzo. Masomero. Babi kula anga, December, kakati babi koze March. Mm. Atan, on top of that, twalabye kaba na bazali dembivuzo. Eh. Nga ba P7. Mhm. Edo kusanga ngo zadde kiboko na kugoba. Mhm. Neka katse baba kiriza bazali. Nemere emirembe. Jachuse. Dichi ukolwembera. Kubanga na batazali dembi masomero nga ati bazali dembivuzo. Bangi bo walaba fwe abazadde ne tuba zaavi ne basoma ngo musanga kati dokita lawyer bechi. Kali nunorecho, hivyo vifollow winga, hivyo followings, ndinga bishari uluvereverie, bwechiri, bwechiriba, emirembe, emirembe. Amina. Amina. Na henga bishari, gututambu lila kumu nyonyi. Tuzutambu dembe. Zari uo. Tezari uo. Gwatuga mwati nanti bwechiri. Na hewa lewe tachuka muna angu? Ngachi. Ya Bible jane mesezo kuchuka. Bebera Isaya, sigara Isaya. Genesis, sigara Genesis. Ebyo biwandike, naye ate javaayo mbikolwa. Era gye tuli mu bintu ebiri mu kwinda inda mu nsi yaffe Uganda. Hajj. Ebigudde mu busiraamu tetwabitegedde. Era tuwulira okunyolwa kwaffe, twafiiriddwa Hajj Katongole. Abadde w'amaanyi nnyo. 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 Ayate nuna mkuru gwada tuulira ko Hajj Ndira wano. Chichi obusoso zenga butabu sene mada mubantu. Ebiti wangabi bantu vigenda viva guamu ko. E guange niso na itamogira na koku jako katikio ya mogedeko. Tatuja bigenda munyo. Kwa tukeza kuleta issues ziwa deko mwiki. Tudawa. Takati kuludura foro msiramu. Karonda tugamba tibayibuli banga na atolo kuzikiriza ensi alisoka kulonda mbamanyi batwala bwatu wasigale bikimbu yege atedi awa bula munne ajidam statement ye yonkulu nyo ensi bebanga katonda na atolo kuzikiriza yagamba to akhere zaman nge ensene tulo kutuka ku nkomerero Katonda agenda kusoka kunoonya mu bamanyi. Abamanyi bw'obajjamu
the intellectuals. Wasigala omuntu atayinza kuyamba munne kakati singa okunganya ab'ebyobulimi n'obulungi bonna n'obamalamu n'okakasa nti kakati wano mu ggwanga muntu temukyalimu neki olw'enteeyo bw'eneerwala ebisimbe byo byebyenaagenge wala nga tokyalina wakugira ki akuyamba kakati okugamba nti buli kintu kyonna kyakuzikirira mu mbeera yakikirimu kakati naffe nno bwe tulabanga ebyo bigenda bibeerawo bubonero kubanga nagambye nti kati nga seeka waffe oyo sinaba kumanya kibi bakwatako bya munda naye byenasoba ku mawulire nentuukirira ne kubananga abamanyi manyi nti ku lwokuba ofiisi zijja kuddamu zikole nja kukifuna mu bujjuvu kaakati nno ekyo wano mu Bayibuli tukisanga ne mu Kulaani tukisisinkagana nti weewalenga enjuba tegwanga ku busungu bwo nga kitegeeza ki tonyiiganga kuva nkya paka ggulo mulimu abanyiiga haji n'obabannange n'atanyiigira lunaku lumu lwokka mwezi mulamba lwakulako ng'obusungu bweyongera nga bweyongera mu bakkiriza oba tokyalimu oba wakakanyiza ensonga bw'obanga ggwe Museveni sidde ddayo bakunyike ate tulabeko n'abanaddiini bo banyiiga n'alangira munne ku macapa anti kyenjagala nkulage oyo teyali muyite yeetwalayo bwetwazi mukitegedde bannaffe abasumba abalangira bannamu novuma musumba munno novuma reverend munno novuma sheke munno wetwalayo bwetwazi wetwalayo bwetwazi naye ng'oli ku saidi ndala n'abo ababikola biri bafaanana kakati olonze nkuyita ekintu okyali pasita abasumba mweddeko n'abanadiini mwenna naffe bakina omutweddeko kwa si bukabuka bwe bali awo hajo nako yogedde nti ensibo yonange tera okuzikirira bye bitera okubaawo uganda tunatera okuzikirira si uganda yokka nsi yonna kubanga nebawulire kakati bwegendako mu Nigeria teriyo ekibiina kyebayita bokora baharam tebaliyo bejirisa ne Uganda ensi yonna tera okuzikirira abagezigezi bavaamu kakati kano ku lwange ŋŋanze omusomi nga ggwe kagenze eri gavumenti ya Museveni abagezigezi nga bahaaji bavaayo sisitemu zifu nabo tebabaagala nabo tebaliwo sisitemu nazo zigenda zifu bannaffe abatwa tuli mu kulaba ensonga ezindayinda mu nsi yaffe Uganda essaawa zino nga twayitiramu ku ebyo ebiri mu kutambula ku makyamu n'akawungeezi twebuuza tuddawa ate tugendawa haji essaawa zino induction eno eri kukwatadde kati president Museveni abagezigezi bamuweddeko singa lukya president Museveni agamba haji nsonyiwa mbadde nsaba okome mu gavumenti yange tukolere wamu oyinza okumuddyamu omusajja oyo kuba naffe bennyini tuli banyiivu nga tuli mu sisitemu eri tebitunyumire kitwala obudde gyokirowoleza the impossibilities okuzifuula possibilities tosobola okukkiriza gwongaze okukkiriza okyakutadde ku bbali gwe gwogamba okulonda gwomaze okumupima omulabye banati ha wano benfuna biliyoni ddala nga olwogifunye mu bigambo bozifunye nembikolwa nga teziriwo kale ekyo osooka okinoonya eri gyekiva wano kiira bwaba akyakulukuta togamba nti kakati bwetusiba amazzi ago ne gatagenda misiri oyagala galalamba zange ogatunuzaawa katonda gyata agatunuza era ojja kuddayo kirabe nti ate waliwo ensi zojja okuzikiriza njagala amazzi ago ga daibatinge gatunule ekongo weganaasajalatira mu kongo gafune ebbeesi ng'abasengusa mu bitundu byabwe
banji nayo katunuli wali bega kulukuta ku speed galagani tutuja kulabula binge soji zibi zibi birabi chibichi erobole so mutawana Uganda yewunyisa yewunyisa okubanga yewunyisa osu bitukwasana nako hajirenga chali mubibadde binda ida ko moichi waloka episode ketwakola ko wanu amunawe nga tuogera ku nsonga yono omwami gwaita gashomba ebintu bigenda bimubigira bamugamba haji mwesonyi wamu ne family ye wagafunye kaga wabulire kwa bira byego babi mbulire bubulizi sa abugulye sena wagasomoko olina nga nti waliwo abannalwanda ab'e Masaka abamugambye nti sigwe mukulembeze waffe tetukulondanga era ebyo byoliko oli ku bibyo gwayagala kutwononera bulamu na butuuze bwaffe bali buwala mpakati gwe tugamba okubafuula bamuvandime simanyi mubandimu babani bandimwe bandimwe uba okigyewa era mubaki ne babanga okwenda kumene baga nti bamweganye bamweganye nga bamugamba waye haji ebintu owaye gashumba komawo kale ba kale no nakyo kiri gyali okutunulya byeyali agenzeemu kubanga timutekeretekedde ebintu bingi naye bwetugezezzaako nga tutuuse wakati waabyo ensi etandise obitegeera kubanga luli yali yakatandika nga kirabika n'okubuguma abuguma nga n'okuwagawaga natuka notuga nti agenda tuwaabira ye omuzza waabira efe beyasanga ku nsi nti tumuyise omunnalwanda ye ayagala tumuyite ki tulage originality y'abavandime byeruwa era bona oyogera nga abavandime nga tugandikira kubanga bwetwogera ku Ghana tujogerako nga Ghana bwojogerako nga Gold Coast era ensi ebeera yenki yemu kakataj Ssaabasajja Kabaka yasiimye ate n'atwagaliza ennaku ennungi tuziyite mbulungi lwaki Ssaabasajja Kabaka kigambo kyayogera ebanga oda Kabaka tasaba alagira bushi alagira bulagizi era babanga wetegereza nemabega eri yatekanga mungu tiyembasaba kusaba mungu nti Kabaka tasaba alagira bushi bulagizi kuba ku kino kinkireese yagambye n'okugamba nti avumirira gavumenti ewamba abantu baayo yavuddemu omwaso ogw'amaanyi naye ekyo kubanga bwe tubanga tuli wansi wa demokulasi mwaba abawambibwa n'abantu ba Buganda mwe bali bandibanga bwe basinga n'obungi ate bwe tugamba nga tutunuulira olutalo lwasiiramira mu Buganda era bwe basinga okufa ennyo n'okufiirwa ennyo obiraba kakati ate bwe tuddamu ebyo olwanga bwewangula toluma baga tomega n'ogira ki n'oluma kale nno gavumenti abantu abo abagenda bawambawamba abantu abalala bajja kuwambibwamu olw'obutasasulwa nga bannaabo babalyazaamaanyiza abalala kakati ebintu byonna ne vulugu n'olowooza nti buli gwe bawamba bamuwamba lwa byabufuzi ekitali kituufu nga tuwumbawumba okumaliriza mukoti buhabulwa yayiseeko Jacob Oulanyah awamu ne Kadaga bawayeemuko balabe ani ava mu ddiiro ani asigala mu ddiiro ate on top of that President Museveni mwennyini byamala obbayita Oulanyah n'agamba Kadaga nkoze kino nakino ne Kadaga n'agamba Oulanyah abadde nkola kino nakino bagano kukanya ko ye n'abagamba seeka egenda okusalawo
Oro se chigendo kuba mu iyo seke. Nga seke sinaba kujitukako. Senga twabadde kumpi nga wabadde wense sinkagano. Nali badde ntegeeza His Excellency the President. Abantu be buli omwa muyite lulwe. Alime baita mu kavuyo. Yes. Banyonyolagane ngoli awandika. Enkeera ayite omulala. Banyonyolagane. Akagambo Prime Minister yayogedde gwe wakawulidde. Naga nti yansooza ne Prime Minister yaliwo. Natwe buza balinga bwana buto. Kakati oli kyagamba nti ama Prime Minister yagamba. Yakusooza atya? Tyaa. Speaker mu lukiiko muntu mukulu nnyo. Era wa kitiibwa. Sinja kwogera bintu ng'ebyo wano. Okategedde? Olwo obuddidde olukiiko olukulu olw'eggwanga n'oluteeka ku luwempe. Ensi tandika okulugira ki? Okuluweyinga. Okuluweyinga. Kakati bw'otunula yagenza akuba amasimu President Museveni gundi onamuga nti nze naye nkooye famire yo aji kankusala ekimi yagenze n'agamba Kadaga yagambye Fono Opondo yagambye Kadaga tuyisaamu nnyo amaaso fa banaseki n'akwata essimu n'akubira Opondo 30 minutes Nabanyumya kodanya Prime Minister mu lukiiko uno yagamba bwati tatwagala nakula Prime kati nebuza President Museveni nakubuza nti wama Kadaga yakugamba atya ekyo kugamba twewuunya nti ensi yaffe etandise okudobonkana ekibuzo kyade kikyamu ensi sinkagano yali badde one on one nona nga tebakuŋŋaanyiza kaakati yabadde awozesa aluwa gyatusobodde naffe Opondo omugambye aleeta obujulizi Prime Minister aleeta obujulizi gundi naye aleeta obujulizi awolwo nga muli kwani yabatabudde nanti nabo anti eno budde gamba nti ensobi eyakayisizza bino ono yabikutte bubi yaliyise sipiika we ne boogera n'ayita sipiika w'owookubiri ne bagira ki ne boogera nfuna yali badde amala okujejinga kubanga ebitambula araba naye abiraba so singa nti abyebuuza bwebuuza oba takyayina bamuwabula nga mmwe baaje basajja kyatuswaziza nnyo ffe bannayuganda nasanyukidde nnyo okwanukula kwa Prime Minister kwabadde so genuine nabagamba tetujja biteeka tetujja sijja kubaako kyenjogera sipiika muntu w'amaanyi nnyo w'amaanyi mukulu nnyo kaakati bw'omala okumukulugunya bw'otyo ensi bw'etaani ng'aganesiti yu n'emuloota n'emuleeta ogenda kuddawa kubanga sigwe kyagamba nti asimwagala nti olukiwedde ono mubaka wa paalamenti y'emulonda mu bakandidetes abazze noleta nankabirwa atali mulonzi kati ku byoteesaako akuteeseze ku balonzi nankabirwa namwewunyiza yagambye twatula mu lukiiko ne tukola agreement bagiwandiika wa baleke kudda muzeeyi bamuzanyisa ng'abo abaana banoonya bifo aganje bamuwa ekifo naye ate atwonoonera revolution Ayonona system ya mjamaa. Yona ajonona. Nze njagala kukubulya nti oyo nankabirwa. Onako twayingira mu nsiko. Lwe yali nja basi okuva ekibuga agenda asome senior wano e Kampala. Yuti nankabirwa. Mwana muto mu bintu bino. Muto. Abivemu. Aleka kunoonyeza mu lutalo lwaffe bya bugagga bwe. Ate tulaba kati n'oli bwe yamuswaziza. Tigo wangamba. Ekitegeeza nti abadde awo ng'asekeeterera banne. Saba gamba ku wano. Tyabo.
Biba tubuzize mbibia. Baga la kwenye. Ona tulikona bana. Ya chuka. Ya jira buhati. Stupid. Uligo. Ulimutu wa chikashi. Ye wenye sense. Achega nanti siya sekete drabane. Ila ya chidimu. Eh. Anuri ya mugami. Uwai. Nangabilo. Gwa. Gwa nimba. Iye. Muruatu. Muruatu. Beya nise. Beya nise. Awe ngambi. Katize ngaze chinomu. Awe ngambi nanti. Waliwe mbele tali nuni. Bebe bintu wa orukiko wa rute lutambule muntambula yaruo. Hajoloze chintu chino. Bobi Wine yengo mundu. Ayo geza abantu haba gezi. Ebye chisiru betu watu maintino wa gezi. Kwa singa si Bobi mundoza yangi. Tuwalize mwene mbele. Kwa tugame ne Bobi haingi demukana akarunga gama. Antino mwana abanupu. Mulebi angadala kadaga. Bamwaka. Nukugambi. Ndeka gama antu buli kimono kiwangula. Kizibu. Kizibu. Ne Katonda na yaraba. Orusa ako. Na ye. Ye yani se. Na nkabirwa. Kulufampeni. Nekulaga anti. Sio yoye ka. Aba deba sekete li ruwanze. Nenda baga aba. Mwaba aba atumeza mzei. Kuruwangi. Noye mkazi mwari. Songa nange nnayimu kogende wabwe ekiboga ngabalwanagana ne siraje nkugwa eyali chairman wa kiboga olukiko twalukuba bukomero twagenda okuba nga bagattaganye era bonna ne balondebwa mwafuna naye kati eno gye mbitegeerera nti mukazi musekeetereze kaakati ekijjako lwakuba nti Katonda yamukuba busu naye ekifo kya kyoba speaker abadde akikolerera nga akyagala. Era singa ne yayiseemu wali mulabye mu abo ate teyali badde woolanya. Aji nga tumaliriza. Singa omukyala gwe bayita alitwala Rebecca Kadaga. Bamusuula singa seeke sigambe gena musuula. Singa seeke musuula. Ayinza okujja nga independent. Anti nkugambye. Seke si eronda ba speaker. Bekuba ganya biro uozo. Bujuo ingina mchisenge cha speaker, cha parliament. Baba, automatically you become a candidate. And you already, you become legislature. Yabugendo kutesa. Na wala wanga nankabiru wa yogera nebi kumkumule guru. Nata China formula. Atali na, nomuri chiko tajia kubera mu. Anonya. Talina tajia kubeira yu. Baba mulimbi enti nja kutuja kuwaulanya. Bikoma wanuonga bayi ingira. Na eri munda musu. Tali yu. Kakati. Muga aji. Aba wadobu kadobu kadobu sente mukaru. Baba wadonga ba wangu. Waliwala vya abada ya bazibanja. Aji. Oba kita. Nankabira mugenzi. Oba tutuita. Mugenzi aba mfu. Sija gamantino mufo wanchi ogiri intia. Kati atulabie ko. Nguli. Mkale mungu. Eyali. Nakami na kati nguli. Nguli para MP. Nguli MP. Eee. Ne. Kakati mbana abagendo kuronda. Tari. So nguli. Kakati oru. Si yali badda waga president. Okumuko ze senso bi ya gendo kubena na abantu bano. President alavye bambi muzei. Baku bakaracha. Duachi yesi bakumune. Amweso nyo. Hii. Kaka nae mchepe na yachi tunuri. Obange miaka asatu mwe tano. Nenga achesi mbiye uwari. Duachi owemi owatamwe biri. Ya kanu lebicha. Amkaka nyaze nsingu. Hii. Aviku bakazi ngaba basitana. Balusufa abu. Haa balusufa. Mze kugami kasaya mjeo na gamati. Wanimba. Oh, mkati ni wabadebo hati ya wadasekete ni nabane. Bamu anise. Kumanga soko. Toko la mezi kani kumanga. Siye. Edanze na nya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 ny
abantu bajuke there is tomorrow everything they are doing enchawe haji mukau ko nakorwa lero nafe mtukuze tukumana nakorwa lero kobanti nafe twe bunyabichi ebiri munsi afa Uganda rwachi President Museveni bamuzanyira bamfude kadingi haji bayo ku magezi atese nga bano beba sensa kwanga ye mulamuzi nankabirwa gundi oli opono umurani ababadde ababadde abo bujulizi abadde opono opondo kwade ko prime minister kwade ko tibuhaburwa mwenyini oye mulamuzi obadde olanya obadde okadaga kakati ababiri bano bawozanganya president ye mulamuzi kakati bano bafuse ba sesa okusegera mu koti beba wabuzi ba koti kigamba bekenenya ne bawa ensala kyaki alibadde wekiti naye yo nti kimugana kuwa nsala ye ayina byabajjamu nga bwe walaba okulwiro baali basala omusango wa bobu ebagamba oli omukyalo oli kisaki nkiriza tulabi ku byowandiise bikwatagana n'ebyaffe tulukyusaamu waffe naawamu n'ajeema sacho mwa krediti kikaki ye yagamba bali balimba abamu batya omuntu mwa krediti yagamba winyodolo yali badde akola bwati oli wagadeeta mbate mwoyogere sibula batula bahandi bawuliriza bannaffe ate balabye bannaffe embeera gye tutambuliramu eno gye twagala okubawaako ebirowoozo ate ntuwa ne bannayuganda bannaffe nga tuwewa amagezi nti wakino tekyalitambudde bwe kiti era ne njagala okwebaza nnyo prime minister olw'omulimu gwe yakoze obutasonsogola na kusesebbula mukozi we kakati ng'omaze okumwogerako ebyo ng'ate agenda kutuula naye mu paalamenti bayise amateeka gwokiraba otya ekyo nibamwewebula mwenna yes ebyo byali badde nga bigandi enkya tugenda naye guno omwezi gwakusatu tugenda mu gwakuna tugumaleko n'ogwokutaano tutuuke ng'ennaku z'omwezi ameka abiri naye ng'akyakubiriza enkiiko okumalayo sedo bwefaanana naye gwewayise ekinyaŋŋalika Uganda zaabu kale nno njagala okukubiriza muto wange Olanya mwannyinaze Kadaga ndagamba mwenna muddeyo mwewongeri Katonda obukulembeze buli mikono gya Katonda ya bugaba era ya bujjulula teri akyusa oyo gw'aba awadde ate teri oyo awa gwabajjeeko byonna biri wakati ewe bwagamba nti kibe nti kyekyo bwagamba nti ensimbi zikolemye okulabirira zino bwagamba nti obuyinza butika obukozeseza bubi kino era ekyo bwekigenda kiba kigize eki kakati nogwe mba mulaajanira Katonda oyo ajja tulonderako ani anaabeera omutuufu kale no n'olwekyo temwereega bikya temwogera bigambo biyitira kubanga temujja kumala okubyogera oddukira e Tanzania nyojja kumala okubyogera ate osigale nga tuli bumu wano mu Uganda ng'olyera ekibogeewamu okusigalawo kwaffe kusigale nga kwalubeerera nammwe abali olyoma bannammwe nammwe Katonda akugambe nti ekipimo ky'opimiramu banno naawe bali kupimira Katonda abampeera omukisa yoyo Haji Naduli Senior bannaffe atusiibuddeko nnyo era tuyinza tweyanzeege mwennamwennamwe bali kutwagala tusiimira ddala okubaawo kwammwe kwe kubaawo kwaffe we all because you are you all because we are kwa singa jitabali wa utatwali baddeo ereshi menesho tuchidizo mukama no msama agamba inshallah akumata 10 na mpera mwina wale omukwano gwa Faji bamuita salamba musota alimu Austria akwagala nnyo bamuita ndio tuva ku mpoto tumwogeke bamuita salamba musota ge manyage era neunya chava kuchi abaganda mtu mamanya mwa mtana ngano mtu salamba musota abo
baliko oludda lalunagamba ko bali ndi mugende ko muchare masabu eh muchare yo nza waga natasamba musota akakati wa kulumba gana ngagwa muto mbaga manyi eh anti era gajja gaine nnunu salamba musota hmm. Ako mata kumira mpera mbere bulunza mwe da jalla jalla ah ban.